Oluvanyuma lwa parliamenti okumaliriza okukubaganya ebirowoozo ku mbalirira gye yayisa ssabbiiti eziyise. Abatunuulizi b'ensonga bangi bazze bagikubamu ebitole olw'ensimbi ennyingi ezeewolebwa okugiyimirizaawo kyokka nga zibbibwa bubbibwa. Eyaliko omubaka wa parliamenti Ken Lukyamuzi abasabye bongere essira ku by'obulimi bwe baba baagala enfuna y'abantu ekyukeko mu ggwanga. Obulimi ye mainstay mu ekonomi yaffe. Abantu kumpi kyenda ku buli kikumi badipendinga ku kulima. Kubanga okulima tekwetaaga kubanti omala genda mu ssomero oba mu yunivasite osobola okufuna obukugu, osobola okuyiga n'oyiga obudde bwonna olwoba nga tewasoma nnyo genda wala. Naye wano mu Uganda tumaze emyaka egisukka mu asatu nga bajeti y'obulimi eri wansi. Otubanga twagala obulimi bugende mu maaso twetaaga mu abakugu, twetaaga cooperative union movement ezinabanga zitalaga eggwanga zitegeeza abantu ennima ya pamba, ennima y'emmwanyi. Wabuloni era asabye enkola ya federe esibwe mu nkola kyanguye ku kuteekawo obutale mu ggwanga ne bamufuna mpola. Y'enfuga eya federo. Singa tufuna enfuga ya federo, obutale bwaffe bujja kuzimba bufune quality tusobole okubanga tulina komandi mu katale akawamu akamu Arusha. Tetusobola kuzimba butale bwaffe kubiva mu bulimi nga tubesinze ku disitulikiti y'e Kalangala oba lya Ntonde. So bwe tuba tububesinze ku regioni y'e Bugisho, regioni ya Nkole, regioni ya Kigezi, regioni ya Buganda, regioni ya Tooro, tusobola okuba n'essuubi erisinga wawo. Kamishona waba RDC mu bitundu bya Kampala n'emiriraano agamba nti ensimbi za kasimu mu bitongole bya gavumenti zisaanye ziggyibwewo okuba ebyenfuna by'eggwanga si birungi. Nsuubira nti ebitongole ebisinga obungi bya gavumenti essente ezituyita eza allowances n'emisomo zandibadde zikendezebwa oba zigibwawo kubanga ti embeera yetulimu ebyenfuna nzibu nnyo. Nolwekyo ebitongole nga paramenti, ebitongole nga judiciary, ebitongole nga street allowances zandibadde zikendezebwa tusobole kuteeka essente nnyingi mu bintu ebizaala essente. Wabulona agamba nti akakiiko akalwanyisa obulyake n'obukenuzi kakoze ky'amaanyi okulwanyisa abaagala okwezibika ensimbi z'omuwi w'omusolo era n'agattako nti enteekateeka za gavumenti zeerina kino ekisanja akakasa nti bwe kinaggwerako bajja kuba batuuse mu mbeera ya yadde yaddeko. Kwe kulaba nti ne gavumenti erenyiikidde nti mu kwekulaakulanya ng'eggwanga tulwanyise n'obulyake. Akakiiko ka anti-corruption akali mu state house kasobodde kuluma mu munene abantu bangi abadde benyigidde okwonoona essente z'omuwiw'omusolo n'okukolaga ebibengaliye nabo bakwatiddwa. Nolwekyo tuli bamativu nti tugenda kumalira emyaka gino etaano eggwanga lijja kuba nga liyingidde middle income status oba gituyita ensi. Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukkuluma.